So how can they one big up them chest, but he don't know that Tika we the rated as the best? I wouldn't love this is Shana Paul this. When I get to Fina guy, no niggas we are records, so give me the girl them. You want every minute and we the figure the girl them make say you don't get them regularly. So give me the girl them. You want them pressure me cellular say yeah me I did the part the one for the big papa give me the girl them. After the chronic we take a drag and then no mean to brag every day I got to shag give me the girl them. Every time I look in at me man so niggas they trim me fan I trim me love them design. Amanya bampita Senawuya Jonathan. Yes. Bamanyi nga ring rapper ratata. Olunaku olwaleero ebadde conference, essomero lyange Namugona High limpadde 10 million ez'okwongera okunsupportinga mu career yange eya music through kubanga already baali bampa bursary nga nsomera bwereere, naye olunaku olwaleero basazeewo bongere eddala okunsupportinga musically ne bampa zino 10 million zemulaba mu cheque eno. Yes. I'm feeling happy, mpulira essanyu lyamaanyi. Essomero lyange lisobodde okurecognizinga talent yange ne liraga support gye lirina gye ndi. Yes. Ekintu ekyo kisobola okuaffectinga omuntu waba teyeebeereddemu, naye oba weebeereramu kisobola kuaffectinga, omanya bw'olina okukola ebintu byo mu time entuufu, naye nga kyo point yo ntuufu, omuntu omulala kisobola omuaffectinga kubanga kirina engeri mind wise kikukyusa, naye omuntu oba ebintu bino obibalansinga tekisobola kuaffectinga. Just know buli kimu ngenda kiwa obudde mu budde obutuufu. Yes. South Africa ne Jamaica. Yes. Naye tugenda kuta project yange ndowooza okuusa enkya ne Levixone bagiyita otyamu. Yes. Oh, okay. Nze yasinga kubanga muye Mukama teri kubunda n'omutongoza obutanva ku kiro mbeera ku gaadi misana kiro kuba yekka yatalina tulo kati mmwe mwabagala ebyentalo. Tell them godly we kill it. Bakwatane mu nsawo eh, nga bagala kulaba ring ratata rapa w'emikolo. God you bless I to see my day yegwe yampa power. Hey, Father God, you fight my own. Abaana bakola batya now that nakola connection ko abasomesa? First of all, Sean Paul muyimbi wa maanyi, superstar, muyimbi wa kabi nnyo. Obviously nsobola okugamba buli akiwulira oba akiraba nti bakoze collabo ne Sean Paul, of course yeewuunya oba kaŋŋambe yeesikamu kubanga Sean Paul si muyimbi roughly kumpi mu Africa mbadde sinabayo muyimbi alina project naye, so era kale kyewuunyisa kubanza kati wa omuntu omu nga tasuubira kati nze okola collabo ne Sean Paul, kati oli wakiraba bwatyo of course yeewuunya. Just know bafaani bange mwena mwena abali eyo, just expect good music, musubire wako mpya 2022 more fire. Oyagala omukolo gwo ogw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabi ku bitaala ku Prime Tower level 3 room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino: 070 2 1 0 4 1 25 oba 0755 3 1 7 31 oba 0777 023 405. King Montage Photo Studio, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.